Oli mukulaba television ABS ekuumuza ebirowoozo. Singanda lubo habari Research and Beauty Center. Baba nubeso odeyo. Okufufuga zendwa dezo nyabonyaba na Uganda. Singanda lubo ha. Hakuna kusonga za maka. Abami na abachara. Tujanja wa pleasure, alusazi, sukari, hania, candida, kabotongo. Nataku mwa kwa gabane mikisa. Uwataku mienda bike nunji. Bako na kunsusu. Bata ule mzige mtu kagana na ulususu luo. Ngabonya na makula. Kone nkovu. Singanda lubo habari Research and Beauty Center. Basa ngibo wakariga. Emabiga wa Petro City. Opposite na katari kama veterani. Makubile kuzero musambu zero tan. Musambu munya, ana musambu, nkaga mwemu, nezero musambu munana munana, hatanu mwenda, abidi munana, nezero musambu zero mkaga, nkaga mutano, hatanu mutano, hama kumi ya tano, situkila muu, ufunomu janja bimbagida wo. Kumulu nje kumilako ABS, kwebaziza nyemi ni mujoko zoro na kuruwa lero. Ngabuli Jones, senga naluhuwa, wanaluhuwa Hubble Research Clinic. Bulisawa wezi tukazi basa watano weze chilo lunakolo kusatu tubatu kutusa kwa programu chimisti ya maka. Mwomba njila ensibu kwa yesanyu ateno obutabangu kwa obuli womu makensa njizino. Nge kutusi kwa kwanze mwenyini senga naluvua. Mbazi lero tugenda kutandikila kusaidi ya bachala. Banange abachala abami bako mpreininga. Luachi. Abachala kusaidi ya mwe kusongezo mchisengi. Kwegamba mulinga batashaina wadovu na njizwa. Oloku mati omanyiti omwami ya kuwa sana kujie wa mwena kuteke waka. Kwegamba gwenu manyanti ya hivyo viwede. Temucha ya gara kwe daviliza. Abamu mwajia mbufumbo nga totu kilide. Abanobera mbufumbo nga wajio tu kilide na inga toso vode kudamu kula chini kwe daviliza. Na hiyo luwa lero tu agara kumanya. Bizibu chi, evili wonyo vile tede amaka okumenyika. Kusaide ya abami na abachala. Era tukoze tutia okumala wo buzibu obo. Abami bako mproininga kubachala ntimu abachala. Mutu uka musongezo mchisengi. Temucha ina wadobu wagazi. Luachi. Abami mkweseza nyo family planning. Bananga bachala family planning zibu ononye. Nwesa nga tumuchala wabela nga alieka. Nga kweseza family planning. Tasha ina wadobu wagazi. Omuchale yali obulungi nga wagazi. Alinanga wabela no mwami talinda wadobu munonya. Nengo lumulo wazako wadinga damu. Mbela nekati kumulembe guno. Tula banti abachalo wagazi temucha ina. Family planning ya bachale balete doku banti esiri sobu simu wa mwe. Family planning ya bakazi za. Family planning muu kwegamba temucha ina muu wadobu wagazi no mulundi no gumu. Na ye butu wala banti tuino kusala magezi tubelenga tuteleza maka. Abachala angolio yunajuholi nga tuina wagazi ensulo zaka lila. Tuline dagaleri yamba abachala. Omuchala angoli joli yona ensulo zaka lila edagala weliri. Edagaleri tuina ka emergency muda chika satu zoka nuba ngomuchalo tuse bulungi. Ngwa kwegambe ntoba zizikomye obulungi naye omwami abera no mchale dakika 3 nageza ako kumuno na amutegeka nengo omuchala tayina wadde kya kyuseko naye ate ku mutima ngalaga nti omwami wa mwagala nenga ate gombiri kuganye kulo kubanga nti go mubiri gwafa so omuchala yenali joli ngo ine kizibu kyo kuba nti olina bukalu banange jangu we Davidize bananga abami bagala ntobazi muchala munanga ali joli ngomanyo ine kizibu ekyo ensulo zakalira jangu wekoleko jangu ofune eddagala eddagala terina buzibu bonna ligenda kuyamba kwa tuine eddagala liyamba omuchala mudakika 3 zokka kati bino ebisera bye tugendamu ebyennaku enkulu abami bafa abamu tebaliwo bagenda kola sente naye bakomawo tugenda kubeera nabo ne mazima omuchala umami wa yakuleka mwagendo kusanga. Abala mkweseza masturbation ukwanti umami wali wala. Ngokumo mkwano kwa mwe. Mkwala masturbation. Atenga masturbation yu kubachala na mwe ino obuzibu. Eba mazeko obu wagazi. Mwana kugama nize senga. Bwembela no umami situ ukakuntiko. Na yate bwembela no bwembela anze kanzeka. Ntu ukakuntiko. Luachi. Olo kumati gwebulu uwekola kechu korecho. Ofune sanyo ato mwami liyata kuwa. Uyensonga lwachi tulabanti obusimu bo. Mburi wansi. So aliyo na joli ngo inechi zibu echo. Kera ukezi kumacha. Jango ofune dagala. Bananga abachala tuine dagala eriyamba omuchala. Okubanti wetegeka bulungi nobera ngo oli bulungi. Omuchala okwagazibwa gwamu. Jango ofune dagala. Kuba teri mwami. Ayagala muchala atamuwasanyo.
ate buli mukyala bobera ngo omwami wo muwesanyu n'omwami abakwenyumirizaamu situkira mukera bukezi kumakya jango funa eddagala tuyina eddagala eriyamba abakyala omukyala tolina bwagazi bwagwawo abalamujjamu embuto ne bakukosa abanemukosa ebiragalalagala byotamanyi n'okosa sisitimu yo newesanga nti omukyala yalina obwagazi ne babako kye bakukonamula nekyonoona ki omubiri gwo naawe newesanga nga tokyalina wadde obwagazi kera bukezi kumakya jango funa eddagala jango weddaabirize omukyala nga tewatya banku kuba abamukyala abamu mugamba guno omulembe gwa .com ebyo tetubikola naye nga lwaki tobikola mukyala munnange ali gy'oli nkubuulira kobeere ng'oli luddawa tewaliyo mwami ayagala mukyala ataatya abanku kuba omukyala yatyaba enku abamu tomanyi mugaso lwaki nti abakyala tutyaba enku omukyala buli wotyaba enku obeera olina ebbugumu obeera mukyala wa mulembe obeera olina ebbugumu obeera mufunda ate obwagazi bubeerawo kuba omwami buli wagezaako okunoonya entobazi ensulo zisumulukuka busumulukusi obeera wanjawulo nnyo kuba naawe ekyo kigeregeranya ku muntu omukulu n'omwana omuto era enjawulo ebeerawo kiberanga bonaakola ki bonaayambala engoye naye ate nga tokoze eki oba bonaazimba ennyumba yo naye ate nga totaddeeko luggi kitegeeza obeera kyangaala so omukyala yenna ali gy'oli nga kigaanye kuba mulimu bagamba senga ngezezaako naye bigaanye tuyina eddagala eriyamba omukyala okutyaba enku mu nnaku mukaga zokka kuba mulimu abagezaako akozeseza eddagala erya buli kika nagamba eddagala liruma eddagala likola tya kobeera omukyala ngaowezeza emyaka 45 tuyina eddagala lyetukuwa lyosooka okutuulamu erigonza omubiri gwo n'obeera nti bw'otandika okwasaganya ensonga ezo ebintu biba bitambula bulungi tuyina eddagala eriyamba kobeere nti oli mwana muto kobeere nti okuze eddagala eryo teriruma terizimba teribalagala so omukyala yenna ng'oli gy'oli bwalibadde ositukiramu oba nokeera bukezi kumakya nojja nofuna eddagala ne weddaabiriza tuyamba ku bakyala singa omukyala obeera gy'oli ng'olemereddwa ensonga ezo zigaanye tulina basenga ab'enjawulo abasobola okuyambako kobeere ng'olina w'oli naye nga wali etaazise nga najja nakukolerako ewuwo eddagala eryo asobola okujja n'eddagala nakukolerako ewuwo mu nnaku mukaga zokka noba ng'omaze okutyaba olusekese olw'enku bannange eyeetaaze senga nalubowa oba okuyigako ne senga nalubowa ennamba eziri ku sikuriini ya tiviyo zennamba zange so uzikope bulungi obeere ng'onkubirako ate tugenda kukeera ku makya okukola okubala nti tubajjanja abasawo emu yennyini tugenda kuba tuguddewo gwe yeetaaze obujjanjabi tusangibwa wakaliga ogenda mu paaka empya n'olinya natete wakaliga n'ogamba kondakita n'akugjamu ewakaliga ku petero site bw'otuukawo n'obeera ng'onkubira ku nnamba eziri ku sikuriini ya tiviyo oba obuuza bennyini ewakaliga ku petero site bwe bakolera obutandabwouma abasunda amafuta ewasenga nalubowa babeera bakulagawo na bulazi kuba toyongeramu booda ng'ogenda mu paaka empya linnya natete wakaliga gamba kondakita akugjemu ku petero site ewakaliga petero site esooka katale k'aba veterani we tuli tuli mabega wa petero site so gwe yeetaaze obujjanjabi ojja kuba otusanga awo bananga abakyala omukyala ali yenna gy'oli kuba abakyala wenjogera ku kigambo ky'okweddaabiriza nyina okufaayo ennyo ensonga lwaki nti abaami bajja ne bakolaki ne bampitiramu ebizibu ne bakomplainingananga senga nkoze ntya omukyala wange mwagala ngezezaako omugulira eddagala n'ebigaanyi ate gwe omukyala ali gy'oli ng'omwami we afaayo okujja okunoonyeza eddagala mukwano weesuneko kitegeeza omwami we akwagala kuba mulimu abaami abamu ye bw'atuukayo n'alaba nga kyabadde asuubira si bwe kiri adduka buddusi naye omwami bw'asituka n'avaayo n'agamba nti nno kaŋŋende nnonera omukyala wange eddagala te gwenodda mukwekuza mbunywedde eddagala lingi eryenjawulo terijja kuntusa ku kyenjagala mukwano oli mu buzibu omwami bw'akuleetera eddagala mukwano eddagala likozese kuba abakyala abamu biteekamu akajanja naye jjukira nti omwami abeerawuwo ng'ali waka mu nnyumba yo naye kasitafuluma bwati wabweru manya oyo si wuwo kuba amalindirizi wabweru gye gali mangi ate abakyala wabweru beekolako n'osanga omwami n'alekawo omukyala ewaka alabika obulungi naye n'agenda naketwaliisa akantuntu naye nga mukyo alina kyakoze eki kyakazuddemu yensonga lwaki twawulira n'abaami abamu abayimba nti obukazi obutono bulimu ekyama kumbe yalina kyakazuddemu kati gwe maama wange bw'oneddeyo ne weetuulako n'oteddaabiriza n'oteekolako kuba mbagamba nti omukyala atuukiridde olina okuba n'olutobazi kwegamba ng'ensulo yo eringa ttaapu
oyina okubeera nga watyaba enku bulungi nnyo, oyina okuba ng'oli mufunda kuba abakyala abamu mugenda ne muzaalano tafaayo kweddaabiriza ne bakuwa wuzibuzi n'otazifaako kugaa n'osigala ng'oli kyangaala abala temutya abanku ennyumba n'ebeera nga buli nswere yawa neyawa esanga yeyingira kate ntekuli omukyala ataatya abanku obeera ng'ekidaala kubanga buli muntu asanga yayingira so omukyala oba watyaba bulungi enku nga zaawera ennyumba ye ebeerako oluggi n'omwami asookako nkona tayingira buyingizi bananga abakyala abakyala mbakubiriza okweddaabiriza kuba eddogo erisooka ku ggwe omukyala eri omwami wo kwekolako naye bw'onaddayo ne weetuulako omusajja guno omulembe gwakuvuganya abaana abalabika obulungi abaana beekolako abaana beefaako tulabye nnyo nti abaana bano ab'owansi bano abali ku univasite babbye nnyo abasajja bammwe omusajja n'akulaga nti mufumbo naye n'akulaga nti aweeredde omwana wa univasite ate olumaze omuweerera n'amukubirawo embaga kyokka ggwe ng'owewaka takolangako na ku mbaga lwaki teweefuddeeko teweddaabiriza kyenva nkugamba nti eddogo erisookako obeere mulungi nga bahiwoko amata gali gatya nga baganywa naye nga wansi totuukiridde omwami togenda kumuwasanya bannanga abakyala keera bukeezi ku makya jangu weekoleko jangu weddaabirize eddagala weeriri eddagala lya habbo tekuli side effect yonna naawe omukyala ali gy'oli nga kwegamba omubiri gwo wowulira tegukumala teweefitinga bulungi engoye oziboola oli mutono abalala oli munene ekiyitiridde so bw'obeera ng'oli mutono nnyo ekiyitiridde weetaaza okukola akabina entumbwe hipsi oba amabeere kuba mulimu abakyala bamutuufu nga n'ebbeere limulemesa okwambala nga bwagenda okwambala kaleega obuleega bwa sponji bwajja naye ng'akulaga ateekamu n'obugoyi obulala mu kaleega omu asobole okuba nti afuna ku bbeere erikola ki erisituse tulina akazigo kaffe kamukuza extra herbal gel kajja kuyamba gwe omukyala okubeera nti oteekako ekitundu kyonna kyoyagala osituke obeere ng'ositusse tulina eddagala eriyamba abakyala okusala olubuto kuba mulimu abakyala abamu ng'ozaala naye ng'okuva omwami gye yakulabira ng'oli lubuto ozadde tokyuseeko olubuto olusigadde lukomeeri naawe tulina akazigo okosobola okukozesa okusala olubuto oba eddagala ery'okunywa lisobola okuyamba okusala omugejjo ogwo oguyitiridde ate omugejjo oguyitiridde ku saidi zombi oba mwami wa mukyala abamu gubaleetedde okufuna ebirwadde eby'enjawulo bannanga omukyala omunene anyuma naye ate ng'oli medium size so gwe yeetaaze ofuna obujjanjabi genda mupaaka kera bukeezi jangu otusange wakaliga tuli wakaliga emibuga ya petrosite omukyala weetaaze full package kuba full package eyo erimu buli kimu ekigenda okuyamba okuzza gwe omukyala okuba ow'omulembe okuba sisitimu okuzza sisitimu y'obuggya tulina eddagala erikuyamba okubeera nti weekolako bulungi nnyo mu nsonga z'ekisenge tulina kamufunza ennaku ssatu zokka gwe omukyala abadde ekyangaala n'oba ng'olinga omwana omuto w'emyaka ekumi keera bukeezi ku makya tugulawo essaawa emu jangu ofune eddagala jangu ofune obujjanjabi jangu weddaabirize omwami wo mukuumire kuggwe bwe ntyogenda kugenda kweraguza nti kangende omwami okolebwe nti ne bwe nedda ng'omukyala olina kwefaako nga ggwe neweddaabiriza wansi omwami ajja kuba nti akola ki atula kuba ne waanaatambula mubakyala bameka omwami ajja kusigala gamba naye bannanga te iva iva te mukyala wa mulembe nnyuso jangu ofune obujjanjabi bwaffe ate tukola deliveries kuba mulimu bambi abamu ng'ate omwami takukkiriza kuva waka abalala okola okeera ku makya ennyo ogenda kunyuka leeta te wali nnyukidde okusanga tuvaddewo tukola delivery kubanga yonna gy'oli tuba tusobola okutuusako obujjanjabi bwonna bwe waleetaaze tugenda munnaku nkulu walyetaaze okwekolako kwegamba obeere ng'oli wanjawulo walyetaaze abaami bakomawo akusange nga bwe yakuleka si bw'oli kobeere ng'oli luddawa kobeere ng'oli bulaaya kobeere ng'oli london kobeere ng'oli rwanda kobeere ng'oli mubende kobeere ng'oli mbalala luddawa yonna jubba tusobola okutuusako obujjanje bwonna bwoba obwetaaze so enamba esooka eri 07 05 74 47 61 ennamba eyo eri ku whatsapp so gwe yeetaaze okuyita ku whatsapp okwessa eyo ennamba ne tuba ne mtn 07 88 59 59 28 ne tubaawo ne airtel endala eri 07 06 65 55 50 eyo zonna nnamba zange zibeerako 24/7 tezivaako wonna w'oba ozikubidde tuba tujja kusobola okuba nti tukuresivinga naawe ayeetaaze okubuuza kyonna kyesoogeddeeko osobola okuba ng'ombuuza nebba nga nkuddamu bulungi
Omuchala ali joli ngoine kizibu kwa bachale nakuze nabamwe bigalanga bafukide bigalanga ebigalanga ibalemesezza okuzala niwe sanga nti omuchala buli ogenda mu nsonga olumwa olubuto kwegamba ne ba neighbor boba muizi ngosoma omale enakuzo ezitamala kugwayo todda kusomero olokuwa nti oine kizibu kyokuwa nti olumundu buto tuine eddagala erikuyamba okujjawo ekizibu ekyo jangu kuba kigalanga we kikulume kiyitiridde kisobola okukokota amagi gonna n'olemu okukolaki okuzaala bananga abakyala mujje mweddaabirize tulina full package nabagambye dda tulina ka emergency tulina ne kapaka rest kugamba gwenguli ogala kwongera ku ntobazizo jangu kera ku makya ofuna obujjanjabi eddagala eryaffe tekuli side effect ate si kweraguza kobere ng'oliwo oli mulokole eddagala osobola oddikozesa situkiramu jangu weekoleko kuba abaami baagala omukyala akoze eki atuukiridde era ebyonna ebigambo mbyogera biva mu baami baffe kubanga abaami bulo bajja ewaffe ne bagamba nesenga lwaki abakyala tobagamba bwoti ne bwoti lwaki abakyala tobakubiriza ne beekolako kubanga ffe gye tutambulira tutambulira mu bikemu tulaba abawala bangi tulaba kubanga omwami ayinza okuba omukyala empeta na wiki bbiri n'akulaga nti gwewe wakaoliawo tagaana kuma abala bayende na muhanimoon niweebuuza nti kiki naye ng'alina kyanoonya kyatakusanzeemu lwaki gwe tokyeddaabiriza n'osobola okukuuma omwami wo so abakyala mwenna abali gy'oli nga weetaaza obujjanjabi keera bukeezi genda mu paaka linnya natete wakaliga gamba kondakita akugjemu ewakaliga ku petrol site bw'otuukawo obeere ng'onkubirako weetaaza osiriminga ku bbeere likususeeko okusiriminga olubuto weetaaza okukola hips nagambye eddagala weeriri mukuza waali habo jeri ne siriming jeri byonna weebiri jangu weekoleko jangu weeddaabirize ensonga z'obufumbo teziri ku saidi y'abakyala bokka nammwe abaami ate bwe tudda ku saidi ey'abaami ate mwe kiri waasi bannange kubanga mmwe mutambuze mmwe ensonga nkulu mu maka naye buli wobeera n'omwami ng'omwami munafu omwami talina maanyi ojja kwesanga nga ebintu tebikola ki tebitambula bannange abaami mukoze nnyo masturbation masturbation ebafuukira ekizibu niweesanga nti okoze masturbation ekunafuyiza ekumazeemu amaanyi ala masturbation mugikola mu butamanya nakugamba nze n'omubuuza ti wakolako masturbation nga nkyasoma ndi mu siniyafo naye kati ndi wa myaka 4 naye amaanyi ne bwogezaako omukyala ne bwagezaako sisobola wadde okukolaki okusituka lwaki lwa masturbation eyo so omwami ali gy'oli gwenga wakendera amaanyi okoze masturbation okola withdraw weeroterera omukwano gwammwe mugukolera ku masimu ate abalala abaami nammwe mulina ekizibu obeera n'omukyala eddakiika ngaolinga nkoko eddakiika bbiri zokka ate n'oteetaaga kuddamu ate bw'oba ogezezaako okuddamu oluusi n'ondatuka ku ntikko gwe omwami kwegamba n'okowabuka olina okwongoka n'ogweri lwaki masturbation masturbation kintu kya bulabe nnyo ku saidi nammwe ey'abaami so omwami alina ekizibu ekyo ng'omanyi nti masturbation ekutawaanya masturbation ekunafuyiza tokyalina maanyi olinga nkoko situkiramu mukwano gwange keera bukeezi kubanga abakyala ffe ate ffe abakyala ennaku zino abasinga basika kkutu kubaga bw'anaabeera naawe ng'omumalira biseera ajja kudduka abamu bagamba asinga nze namugambye omwami asooke yeetereeze bw'anaakomawo nja kuddayo ewuwe kuba abalaba omumalira biseera ekiba kyamujja ewaabwe kiba kikulemye okutuukiriza kuba ewaabwe alekayo buli kimu abamu tubalaba nga ewaabwe bagagga nnyo naye nafuna akasajja akaavu naye ate bw'atuuka ewuwo nga byabadde akusuubira naye si byasanze tajja kubeerawo kuba naye amalindirizi mangi gy'abaakola ki gy'abaayitira so oba olina kwekolako olina kunoonya ddagala ne weeddaabiriza ng'omwami abadde akola masturbation tulina full package ekuyamba okuba nti osobola okweza sisitimu y'obuggya n'ofuna eddagala ly'amaanyi n'ofuna eddagala erigumya ebinywa nerirongosa sisitimu y'omunda n'oba nti omubiri gwe ogukola ki guddawo kuba tulaba abaami abamu bw'awulira ekinyegenyege ekyokubeera n'omukyala we akulaga nti ayimuse naye nga mukulebera alinga lyenvu nga bwonyiga alinga lyenvu kumbe ngaati omwami omutuufu walibadde olinga omutayimbwa nga tosobola wadde okumenyeka naye ab'omulembe guno bannange ate mmwe mwasusse olwa masturbation gye muze mukola ebinywa nebifuukira ddala ebinafu tebikyasobola kubeera nti bwogezaako okwegomba munno biguma abala n'olowooza bulowooza munno gwe n'otuuka ku ntikko abala oluba okufuna akabugumu kali ng'oline munno nawe n'otuuka ku ntikko ate n'otaddamu
atenga nabagamba nti abakyala bo balinga sigiri kuba muno gobeera naye gobeera ne dakiika bbiri ssatu ye aba tannaba kukyamuka ate gwe ng'otuuse gy'olaga so kizibu ekyo bwe kibawo ekiri keera bukeezi genda mpaaka linnya nateete wakaliga gamba kondakita kujjemu wakaliga ku petrosite ojje obeere nga wejjanjaba ennamba eziri ku sikwini ya tvo zennamba zange esooka eri 07 05 74 61 ate ekirungi tukola delivery kuba mulimu abamu bambi ngaate kumulimuokeera nnyo ate ng'onyuka kiro naye nga we ogenda okunyuka nga tetunnaggulawo tetunnaggalawo oba ogenda okugenda ku mulimu nga tetunnaggulawo tusobola okukutuusaako obujjanjabi bwonna gobeera obwetaaze ate nammwe abalaba pulogulaamu zaffe ku YouTube nawe obujjanjabi tusobola obukutuusaako kuba n'oba oli bweri wa ggwanga tuba tusobola okukolagana abantu be tukolagana nabo ne baba nga baleeta obujjanjabi mu nnaku ntono nnyo ne buba nga bukutuuseeko bannange abaami mwekoleko abaami muleetedde abakyala bamwe okuba nti bendo olw'ensonga temukyabatuusa ku ntikko kuba omukyala gw'obeera nga tomutuusiza ku ntikko takubalamu na magezi abaakulabira ddala nti oliawo mpala enywera mugwa jangu keera ku makya jangu weddaabirize bwe tudda ku nsonga ya sayizi bannange abaami muli bubi sayizi zikendedde olw'okuba nti ebinywa biri biba tebikyasobola kukola kikuzimbulukuka ne weesanga nti sayizi yaggwawo olw'okuba oze okola masturbation ebinywa biri ne binafuwa ne biba kweganga birebevu tebikyasobola kukola ki kuzimbulukuka omwami yalina inchi ez'omusanvu nga tokyaziweza eyalina obunene bwekisanikira kyekirwa kya mukwano tebukyawerera ddala kwegamba nga ate bwoba abamu n'abeeraawo nga bwaba teyeesimbye kwegamba nga abanga omwana omuto bannanga abaami nga toweza inchi ez'omusanvu na bunene obwekisanikira kyekirwa kya mukwano naawe jangu ofune akazigo kaffe kamukuza habo jerry kajja kuyamba okwongera ku sayizi yo obuwanvu n'obunene kuba bamukendeera olw'okuba nti bakomodde n'owesanga sayizi ekendedde aba newesanga nti no ovudde obuto kwegamba gwe nga sayizi yo tewera jangu oyongereko ku sayizi kubanga abakyala baagala sayizi ekola ki ewera abamu bakuga neesenga nze sikyagwirana na mwami era okubeera n'omwami mmala namuku ba check-up bwantwala auto mmala kukola ki kola check-up nakwatakwata ku bwasanga nga byoli byakusuubira si byoli agenda kubeera akubuzaabuza buli kiseera ebyokulya alye buli kimu akole ki naye nga takoze eki naye tanakyakutuusizaako so okwewala ebyo byonna keera bukeezi ku makya jangu ofuna eddagala eddagala liri pure rehab tekuli side effect yonna era gwe yeetaaze obujjanjabi oba weetaaze delivery kopa ennamba eri ku sikwini ya tvo obeere ng'onkubirako naawe ayagadde okuyita ku WhatsApp number is 07 05 74 61 nawe eyeetaazo asubiddwa program ogenda bugenzi ku YouTube noteekayo senga Nalubowa program ezo obeera ozisangayo so keera bukeezi ku makya jangu wejjanjabe tuggulawo essaawa emu ate nga tukola buli lunaku okuva olwe Monday paka olwe Sunday abaami abalala mulina ekizibu nti mwakyama newesanga omwami yakyama omwami olina kuba straight bulungi kwegamba gwe nga amagulu go galina embaliga ziri ziti buli wobeera ne munno mu buli ngeri yonna obeera okola ki essanyu lye yalifunye tosobola kulimu olw'ensonga nti otomera butomezi bisenge kitegeeza obeera okola ki omulumya bulumya jangu naawe ofune akaziga akagolola jangu weekoleko jangu ate omwami omutuufu nammwe ku saidi eyammwe n'okubeera ne munno lutu esooka zibeere eddakiika 2:25 lutu ey'okubiri eddakiika senga baba n'obeesowoddeyo okufufugaza endwadde ezibonyaabonya bannayuganda senga Nalubowa akola ku nsonga z'amaka abaami n'abakyala tujjanjaba puresha alusazi sukaali haniya kandida kabootongo natakoma okwagaba n'emikisa olwo ate ku byendabika ennungi bakola ku nsusu batabula ebizigo ebituukagana n'olususu lwo nga bawonya namakula ko n'enkovu senga Nalubowa Herbal Research and Beauty Center basangibwa wakaliga emabega wa petro city opposite n'akatale ka baveterani bakubire ku 07 05 74 61 ne 07 88 59 58 28 ne 07 06 65 55 50 situkiramu ofuna